Bye basanze kubaddeko akawanga n'amagumba amalala ng'ebbali awaliwo olugero lw'omukyalo olukadde nnyo nga kiteeberezebwa nti kyandibanga yali nnanyinirwo. Ebisigalira bino birabiddwa abamu ku batuuze b'ekitundu kino abadde basawo ensiko okubeerako bye balimirawo. Badde empenjulawo nti ebisubi neneekanga ekintu nga kiringa ejjinja naye bwe nkikoonyeeko nga tekivuga nga jjinja ne nkisitulawo ne nkiteeka ebbali ngenza okulaba nga kawanga ka muntu ne nkubira mukama wange. Bano bayisa abaliraana ssaako n'abakulembeze okulaba bwe gubadde. Oluvannyuma abakulembeze b'ekyalo kino bayise poliisi y'e Namutamba etwala ekitundu. Bano nabo bibasobedde ne bakubira poliisi y'e Mityana wabula eno we tuviriddewo nga tennaba kutuuka. Abatuuze bagamba nti balina muntu yenna gwe bamanyi mu kitundu kyabwe yababulako era nga balowooza nti kyandibanga ono yajjibwa walako okuleetebwa ku kitundu kyabwe. Ekirowoozeka balabika baamusulawo busuuzi naye yamusulawo gwe tutamanyi n'ekirala tetumanyi na bbanga lye baamusulirawo. Kituyisizza bubi kubanga ekitundu we tubeera wano mwadde ssuubira tino kino kiyinza okubaawo. Okunoonyereza kutandise okuzuula ebikwatagana ku muntu ono. Tugenda kujjako ku bisigalira bino DNA tuteebereza ayinza okuba muntu eyali ku kyalo kino oba si kyo nga muntu yava ku kyalo kirala era nga bwe wabeerawo omuntu yenna eyabulwako omuntu we asobola okujja ku poliisi e Mityana